Painting ita mchitongole cha private sector foundation etadde obukadde bwa dola ubiri mukutendeka bannayuganda abayigira ku mirimu okukola. Minister w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni akwasizza amatendekero agasunsudde okukola omulimu guno ensimbi ze bagenda okukozesa mu nteekateeka eno. Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni agudde omutendero gw'okuna giyite Window 4 mu Project ya Skills Development Facility ku hoteri ya Sheraton. Mu nteekateeka eno gavumenti mwetadde obukadde bwa dola bubiri mwegenda okuyita okutendeka n'okukakasa bannayuganda abayigira okukola ku mirimu era onasabye bannayuganda okweyuna enteekateeka eno bayigirizibwa atali kulemesebwa butaasoma ng'agamba gavumenti mwegenda okuyita okuyamba kukulaakulanya abantu baayo. I pray for a day when all our technical and vocational institutions will be full of our young people, both girls and boys, because now we have to really go out and mobilize our communities. I therefore call upon all grantees to use funds for its intended purposes. Minister of Microfinance Aruna Kasola akiikidde minisitule y'ebyenfuna ategeeza nti mu ggwanga mulimu abavubuka bangi naye ebyenfuna bikyali wansi ng'asuubira nti senga bangi ku bano bafuna okutendekebwa kuno kyakutwala eggwanga mu maaso. Bw'aba alina kyasobola okukola kitegeeza alina akasente kaafuna, bw'afuna ku kasente ajja kufulumyako ko. Bw'era okufulumya ssente ffe nga gavumenti tuwaako akatono ke tufunako. Wabula mu bukolero bwabwe obutonotono bwe beetandikirawo abakutidde okukakasa omutindo gwabwe n'ekitongole kya UNBS basobole okutunda ne ku butale bw'ensi yonna. Naye era ne tulaba nti ate tubagatta ku kitongole kyaffe kya UNBS okulaba nti kikakasa nti ebintu ebyo bakola bya mutindo, bannayuganda ne basobola okubigula obuyusi ne tubiweza ne ku mwenyemawanga amalala. Diana Bagarukayo ngono yakiikidde banka y'ensi yonna etadde ensimbi mu nteekateeka eno ategeeza nti abantu bangi bafunye obukugu obw'ekika ekya waggulu wabula nga tebalina kiraga kye basobola kukola. They were not able to play the drums because a certain piece was missing, and the team leader told me that we need to get this piece from China. Somebody looked at it and said, no, you don't need to get it from China. Take it, show it to me, and I'll take it to the men in Katwe. Because the men in Katwe can copy almost anything. But unfortunately, most of these skills are not recognized. Ruth Beans kamusoka kulira enteekateeka eno ategeezezza nti amatendekero agazifunye gagenda kusuumuusibwa gatuuke ku mutendera gw'ensi yonna era buli anafuna ebbaluwa eno oluvannyuma lw'okutendekebwa gwe mutindo gwajja ofulumirako nga bagenda kufuna obumanyirivu bakunguke babeere nga bafunye certification eza amakampuni gali ag'ebweru abakozesa mu industry ge baagala. Twayiga ku bitabo ne tuyiga okusoma Liquid Shop, netukola candles. Nze Dennis Chobe, Club Kidde TV. Banaye.